tuwayizamu ne super classic band butakanya kyo bwabaawo obutakanya bwabaawo awo management yerabika yanjagala nnyo in that netuka n'okukola ki okuyingirira privacies zange ekiba kimalako emirembe bakuulisanga baby buli kimu kyoyagala oba olina okubasaba ate nga bimalako emirembe nze ng'omuntu Si bien, vous m'avez dit, n'est-ce pas les management ya quarantine ndoza yagikosaamu. What do you mean by okugamanti ya kuyingirira privacy zange? Omuntu agenda kitwala bulala. Tugambe ekituufu. No, yagala okugenda kewa ko ofiiriddwa nga tokkirizibwa. Oyinza okuba olina woogyagala ogenda nga bimalako emirembe tokkirizibwa olina okusooka okusaba omuntu ate olumu akuganye obulamu nga obwesanga nga yani yali CEO wa management yali mwami Shafik Shafik teyakuteeka mu kaboozi oba byebimu ebyakujjayo teyanteeka mu kaboozi yesebo kati tugambe ebyebimu ebyali bikuganibwa nti togenda jindi togeke kyakusuza wengato ne management at times yali nga nafu muko abantu bayinza okugamba nti oyinza okubanga olina kyohidinga sina kyenhidinga naye okusinziira ku contract yange gye nasayininga ebbanga ndi liyiseewo ebbanga etuufu lye nnina okubawa bo nga bo nga ndaba tewaliiwo wadde akasimu wadde ki kwekola ki kwe kufuna management empya ne management enkadde tetugirabye ngaekuwaayo Era namu tujja bimaliriza ebyo tujja kubimaliriza. Yesebo. How do you feel by time of Osanga okubanga joinize Vanilla? Mpulira bulungi nnyo kuba I think he's the best manager. Wakamufuna wakamumanya bizi. Nakamufuna naye bye yakakola alaga nti he's serious. Nga tonakuteeka mu public biki ebimu byakukoledde. Yankoleddwa oluyimba baluyita teweekubya yaka lu trendinze TV zonna zirulina radios baluzannya. Nebidala bingi manage okumanejingira mu byonna go what is your take about this ochikiriza obo sura wenga sichikiriza tudoli mu kamera Vanilla agenda kujja kugwani nanti mwete Vanilla alina mchala we alina mchala we msajja de chokubera no mchala chimugano tumule bali anti kati echo chili elinze okukiriza obo okugana So, bugamba Vanilla ngatandika tudde. Biki bugamba nti kino bw'okikola n'ekino okudda. Manager kasita akola ensobi eri gye njogeddeko wammanga. Manager Vanilla, wakola ensobi eri gye njogeddeko wali wammanga eyanzija ku eri management gye nalina awajja bannemeddwa. Nze musuubiza okumuwa ebyo byayagala kuba eddoboozi weeriri. Kyemmanyi nti eddoboozi lye lyamu inspiringza okukola ki okunfuula omuyimbi we. Eddoboozi weeriri wange? Mulimu eddoboozi? No? Mulimu eddoboozi? Nange ng'omuntu wendi okumukolera. Tuwasayininze. Nedda. Manyi kuliyimbisa mu public. Wasooka n'ogezaako n'oyimba n'ebigaana. No era n'otetenkanya n'ojoininga ne management gy'otugambye era nabyo n'ebigaana. Kati how sure are you nti you're ready to go? Anti Vanilla andaga nti ali serious ate ali passionate. Kitegeeza omuntu nga ali serious and at the same time he's passionate kitegeeza agenda kusobola. Ajja kusobola. Biki byoyisemu ng'oli mu hustle nga tonakuba era kati nga right now before nga tonajoininga Vanilla byoyisemu n'owulira nga ebyaddala muzika ansumbuwa ate nga ndinzeka kiki ebimu byoyisemu mu kusoomoozebwa sirina nnyo bingi byempiseemu mpozi bano abatezi b'engalo ngera bw'obamanyi babaamu abatezi b'engalo oyinza okugenda ng'oyagala omuntu nga bw'obimanyi era omuntu oyinza okumukubira ng'oyagala abeeko kyakuyambamu n'ogendayo omanyi oba omuntu najja n'akukubira ng'omanyi muli ku business olugira okutuuka eri ng'akwefuulira kati oyo ng'ayogala
ngayagala olumukola ki kugingira ate ensonga endala ezitali ku ekyo kye mwateesezzaako ya kisoboka okuva webityo ngoziyita kungula oba ozikola nnyo anti ndi mukazi muganda bugambo ki obusemba nga tumaliriza obugambo obusemba abawagizi bange abawagira Hajara Buyondo Music mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale kumpagira era mbasuubiza okubawa ekyo kyennyini kye munsuubiramu nsigala nze Hajara Buyondo wammwe oli owa sibinje era y'oyo yennyini tagenda kukyuka tagenda kufuna malala yenze.